osobola okukyusa omulimu n'ova ku mulimu gw'obadde okola n'ogenda ku mulimu omulala ogw'ekirooto kyo. Baganda bange bangi bambuuzizza nnyo ekibuuzo. Adita, nsobola okuva ku mulimu guno gwe ndi mu kukolako ne ŋŋenda ku mulimu omulala nga sivudde mu ggwanga? Nkaddamu, nga sivudde mu ggwanga. Njagala okubategeeza olunaku olwaleero, ekyo kisoboka, kisobokera ddala. Eri mmwe mwenna mwenna abakolera mu Saudi Arabia, ekibuuzo kino kye nnina kyabo bokka abakolera mu Saudi Arabia era nga be ŋŋenda okuddamu, kubanga be nneekakasa bokka bokka nti kino kisoboka. Wabula ensi endala ezeetoolodde, ezituddiridde, ze tukola nazo, ebyeyo sibimanyi bulungi, nja sooka binoonyerezaako. Naye nga ku Saudi Arabia mbinoonyerezaako era nga kino kye tufunye. Yenze Shila Adita, mwebali nnyo kubanga mutwegattako, mwe mwena mwena abatufollowinga, abasubscribinga ku YouTube channel yaffe, mukola ekintu kirungi nnyo. Mutwegattireko ddala, twagala basubscribers bangi nnyo olw'ensonga twagala kubaako community eyaffe gye tukola ng'eyabankuba kyeyo, nammweteekako nammwe abanoonya emirimu. Mutufollowinge ku Facebook, tukozesa Shila Adita page, ku TikTok Shila Adita page, teekako ne Shila Adita 1. Ayagala okunkubirako, ng'oyagala kwogera nange ku video call, kwendi nnyo ku Instagram jangu nge onkubire nsobole okuba nga nkukwata, twogere maaso ku maaso. Abaagala okukyusa emirimu nga mukolera mu ggwanga erya Saudi Arabia, ng'oyagala kuva ku mulimu guno eno ogende ku mulimu omulala, naye nga tomanyi waakukikola, oli awo ebintu bikusumbuwa, oli traumatized, oyina stress, ofuuse depressed olw'ensonga oyagala okyusa omulimu gw'oliko ogende ku mulimu omulala, naye nga tomanyi bw'otandika, tomanyi ogenda kikola otya. Muganda wange teweetawaanya, ebyo byonna ebikusumbuwa tugenda kuba nga tubikuggyako olunaku olwaleero, nga tweyambisa ansa zino ze tuzze nazo olunaku olwaleero. Era wenkusabira nti nawe akatambi kano bw'oba omaze okukawuliriza, kaweeko munno omulala, kajja kumuyambako, kagenda yamba abantu bangi nnyo. Ate era mukomentinge, tumanye endowooza zammwe ku butambi nga buno, ate era munnange mubeere nga mutwekuumirako. Kisobokera ddala iwe okukyusa omulimu w'oba ng'okyetaaze, naye ogenda kukola otya, ogenda kukola bw'oti? Ekisookera ddala, yogerako ne mukama wo gw'obadde okolera oba gw'oli mu kukolera olunaku olwaleero, omutegeeze, omugambe, bboosi, nina omulimu gwe nfunye, mbadde nsaba onsayiningireko transfer ŋŋende mbeere nga nkolera ewa mukama wange. Mukama wo anaabeera wa kisa era nga ayagalizanga muntu mulungi, ajja kukola ekyo ky'omusabye, ajja kubeera nga asayininga, ogende obeere nga okolera mukama wo oyo omupya gw'ofunye, oba ogende ku mulimu gw'omupya gw'ofunye. Wabula bwe kiba kigaanye, kubanga si buli omuntu asobola okikola, bakama baffe abasinga tebaagaliza, babala obudde bwe bakutaddemu, ne babala byonna byonna bye bakuyigiriza, ne babala ssente zaabwe ze babadde nga bakuteekamu ku ndya, ku nsula, ku nnyambala, ku kujjanjabwa n'ebintu ebirala, ayinza obutakikolera. Naye waba akikoledde ng'oli lucky enough, munnange ojja kubanga ogenda otandika okukolera ebyo gy'okoledde. Naye we kiba kigaanye, togwa mu maanyi, gwe linda osooke okole contract yo egweko, okomewo ewaka mu ggwanga lyo erya Uganda, okole process ekutwala ku mulimu ogwo gw'ofunye. Process eyo ojja kubanga weetaagisa ebintu bitono nnyo ebikusobozesa okugenda okukola. Era bwe kiba kigaanye, osobola otutuukirira n'otubuuza, ne tukuwabula, ne tukuyambako, batya bwe tusobola okukikolera. Naye ate mukama we era bw'abakkiriza ng'asobola okukikolera, era tutuukirire, tukuyambeko ofuna visa eyo, kubanga ebiseera ebisinga si kyangu kufuna visa. Omuntu atali munnansi kufuna visa ng'asinziira muli n'eggwanga lya Uganda, weetaaga abantu bannayuganda abayina obukugu mukola ekintu ekyo, tubeere nga tukuyambako. So mu ekyo igwe tutuukirire, otuwandiikire, tusobole okuba nga tukuyamba okukolera ku paperwork, okufunira visa, teekawo n'okukola ku ntambula zo zonna. Kansuubira nti akatambi kaneeno kagenda kuteekawo enkyukakyuka mu bulamu bwo, gwe muganda wange ali eyo eyeetaaza okukyusa obulamu. Era mu ekyo nkusaba nti bw'oba omaze okukawuliriza, kaweeko munno omulala, musigale nga mutwekuumirako ku mitimbagano gyaffe gyonna, okuli Facebook, okuli TikTok, okuli Instagram, okuli YouTube. Tujja kubanga tubateerayo ebyo byomusinga okwagala. Embagala nnyo, mukama bankuumire.